okuvaayo okunyo Kabila wa kuno olw'ebitaano ku nsonga ya Service Award oba kayita akasiimo bannaffe kebegabira nze nga parliamentary Kabila wa kuno ow'ebitaano omukulu Matyansi Mpuuga Nsamba bwe twogera kati mbu ayise mwami Tebuhabulwa okubawo ku mukolo gwe gwagenda okwebalizaawo Katonda. Atugambe nti amuyise just okubeerawo mu butongole okweyanjula nti yeegasse ku National Platform era nga ono gwayise ng'omugenyi omukulu agenda okubaawo mu bitundu eby'e Masaka bw'era ayongera okumujjukiza n'omusuubiza nti agenda kukola enkolagana yaabwe ey'okulya enguzi n'ey'okutema bannamasaka ebijambiya. Era bwe guno omukolo ogenda okuba ogw'ebyafaayo nga bwe boogera bugenda kuba gwa byafaayo ku ludda lwabwe kubanga abali b'enguzi bonna era ababbi abatemu be bagenda okubeera abagenyi abakulu ku mukolo guno. Era buli gw'onaalaba asagambiza, buli gw'onaalaba atijjukana ng'omanya oyo yali adda mu ggwanga lye olukwe. Ffe tubataddeko amaaso ne kamera zibalaba. Tetubalinaako buzibu, mukole byonna bye mwagala. Naye nga twongera obbajjukiza n'obbategeeza nti n'ensi tegungulwa Matyansi Mpuuga Nsamba. Ebbanga lye mumaze nga muzannyira ku bannayuganda nga mmwe olwo muyina ebigendererwa byammwe era nga mukola byammwe, time egenda kutuuka nammwe mubitegeere. Baganda bange, mikwano gyange, twongera obbajjukiza lino eggwanga lya bannayuganda. Bannayuganda ffenna tukozese kye tulina. Bannayuganda ffenna tubeere ekyenjawulo. Bannayuganda ffenna tukole ekituufu kye tulina okukola. So baganda bange, mikwano gyange, twongera obbajjukiza nti bano abakulu abali mu kutufuufubbalako, abali mu kutubuzaabuza, abali mu kubba eggwanga temulowooza nti banjawulo. Be bano abaffe abatulimu tubateekeko amaaso tubalabe ate era twongere obbalabisa ensi ebamanye. Bano ffe abamu twabamanya dda, abamu twabeekengera dda, naye nga bwe balowooza nti bagezi tubaleke mu busiri bwabwe. Commissioner wa NUP njagala okuvaayo categorically clear mbabuulire ebintu bino gye byatandikira mu mwaka gwa 2022. Bano essente ze beegabira bagamba meeting yabaawo mu mwaka ogwo. Mujjukire mu mwaka ogwo nali nkyali parliamentary commissioner wa parliament yonna eyawamu era nga naliyo. Kiba kitegeeza nti mu mwaka ogwo budget zonna ezaakolebwa mu parliament naliyo mu commission. So awo njagala okuvaayo okubabuulira nti we nabeera mu commission nze eyali chairperson wa internal audit committee nga nze avunaanyizibwa ku nsonga y'embalirira ya commission mu nsonga ez'okubuuza akana n'akataano ku biki ebigenda maaso mu nsaasaanya ya palamenti era n'okulaba nga nfaayo nnyo ku biki ebitagenze bulungi mu nsonga za audit, mu nsonga za accounts, mu nsonga za finance. So njagala okukibabuulira nti budget zonna ezaakolebwa mu commission, draft budgets ezakolebwa mu commission ze twayisa zonna nga nkyali commissioner mu mwaka gwa 2022 temwali mu nsonga ya kasiimo, temwali mu nsonga ya Service Award. Jjukira nti n'ebintu bino evidence yavaayo ng'abantu bano beegabidde ssente zo. Njagala okukibabulira nti yabeerawo nga naakamala okugobwa mu parliamentary commission eyo. Ebintu ebyo we byaviirayo kiba kitegeeza nti singa baali babikola mu butuufu nga bwe bagamba nti babikola mu bulambulukufu, kiba kitegeeza nandibadde nange ndi part of that mess. Nandibadde nange mbeera nga nali mu draft ezo eza budget ezo, nandibadde nange mbirimu kuba olunaku tukera ku lunaku lumu n'ogamba nti otutuziza meeting n'ogamba nti ebintu byo ne bivaayo ensonga. Lwaki kati ssaawa zino bali mu tulimba nti parliament yonna eyawamu yayisa ensonga eyo. Kiba kitegeeza nti bwe bayagiyisa yandibadde esookedde mu parliamentary commission mu draft ya commission era empapula zonna nkyazirina bwe kiseera gye nabeerera mu commission eyo. Draft zonna nkyazirina naye byonna ebirimu njagala okukibategeeza nti temwalimu kintu kyali kikwatagana na Service Award mu mbeera ey'akasiimo. So bannaffe byonna bye baakola baabikola mu mbeera ey'obukyamu okusookera ddala eyo yennyini meeting gye bagambe yaliyo gye baayisizaamu ssente ze ya commission yennyini. Njagala okukibategeeza nti meeting eyo teyatuula wabula baali mu office ya speaker ne badrafting ebintu ebyo ne bagezaako okulaba nga balimba nti ono yaliwo kuba baali bamaze okukkiriziganya okulaba nga beegabira ssente zo. So we baakikola kati ne bavaayo
kati balimba era bali mu faking ebirala nti ne parliament yabiyisa nejjukira commission bimala okukola draft bigenda mu legal committee ne bigenda mu budget committee ne mu finance committee yona tebyayitayo okumanya tebyayitayo ne mu commission yennyini commission teyatuula kubanga ku lunaku olwo date gye boogerako singa tuproducinga CCTV cameras mu lumu gye bagamba gye baatuulamu ojja kwesanga nga meeting eyo teyaliiwo ne ku ssaawa ezo zennyini kubanga nze bwe nali nakafulumayo of course up now nasigala nkwatagana ne ba staff members aba secretariat kuba bonna baabagobayo dda saa zino bali ku katebe bali mu nkubo za parliament era nabo basobola okwogera amazima era nabo bagambulira so byonna ebyakolebwa bikyamu bali mu kukola nga badda mabega essaawa ya leero balowooza basobola okutufuula ekikyamu basobola okukifuula ekituufu ekitasobokera ddala so boolaba abantu bano basaanidde okugobwa era ne ministries endala zonna kitegeeza obulyake bujjudde mu buli institution ya gavumenti kati batandise okuyita abaka ab'enjawulo kati bagenze ekibuli babayise bagende ku headquarters za poliisi banoonyereze ku bulyake naye bano bali mu bikola badda mabega olwa sanctions zetubataddeko bwali ebyo yona twongeremu omuliro twongere okulabisa twongere okusabula paka bwe tuba tukutinga to order. Robert Kyagulanyi Ssentamu tumutwalanga Ben era gundi kyabadde agamba Segawa mukyesikkiriziganya naye nti Robert Kyagulanyi Ssentamu alina okubeera nga alina gy'apeyinga agency social base eya Buganda n'Obukatuliki naye ekyo Ben abakubanga akikola teyalifunye national appeal eri n'one yakikola yalina ababe kyamulya
ate history oyo tulina mubesinga ko mutunulira netumwetegereza kati ne mukine ekiriwe essaawa zino olowooza lwaki abakulu bazanya nnyo kadi y'emmengo bagikomezzaawo gye bazanyanga beeni nti beeni tayagala kabaka beeni ayisiza mu kabaka amaaso abagizi ba beeni tebagala bwa kabaka gye bali muzanya Kyagulanyi essaawa zino yeri mu kutambula kati the establishment of Mmengo essaawa zino Buganda ne Busoga zicontributinga 76% ku byenfuna by'eggwanga lyaffe Uganda. Capital City eri mu Buganda, Airport eri mu Buganda, State House eri mu Buganda, Parliament eri mu Buganda. Ngotonna wamba Buganda oba tonna wamba Uganda. Kati Museveni afokasinze nnyo kwezo region ebbiri Buganda ne Busoga. Yensonga lwaki owulira mu Busoga waliyo ebibiina ebipya eby'ebyobufuzi ne mu Buganda waliyo ebibiina bipya eby'ebyobufuzi. Museveni yakizuula nti ne wana abakola ki ne wana abalimba atya temujja mwagala. Kati ye kyakola akwata balabe be n'aba dividingamu atya. Yakizuula nti eno mu Buganda twagala nnyo Ssaabasajja Kabaka. Kasita oyogera nti Ssaabasajja Kabaka agambye abantu bajja kuwuliriza ne bw'oba obalimba. Ne bakwata Ssaabasajja Kabaka ne bamukuba empisa ezimuwunza. Bamala okuwunza Ssaabasajja Kabaka Mayiga n'atandika okugamba Kabaka ngambye mukolagane ne gavumenti Kabaka agambye era ssaawa zino bagguddewo ekibiina ekipya baali basindise obuvubuka buvume Ssaabasajja Kabaka naye nga we buwaana Kyagulanyi we buvuma Kabaka we buwaana Kyagulanyi ne tubulabuukirira. Tumala obulabuukirira tubukuba naye nga yensonga kwe baali baagala okwesigama kubanga mu Buganda Kabaka muganzi nnyo. Nga tonnawamba Buganda tonnawamba Uganda tosobola giwamba. Museveni afuba okudividinga mu Buganda yensonga lwaki ebibiina ogenda bbira babingi nnyo ebigenda okujja buli kabinja kagenda kujja atuuke ekiseera nga abamu bawagira Mpuuga abalala bawagira Simanyi Mayiga abalala bawagira Simanyani Besigye ani bonna bali wano mu Central mwe bakolera emivuyo gyabwe. Mpuliriza bulungi ssaawa zino bannayuganda abali mu Central babuuse bali bamayiga obubadi bwabwe babubuuse naye abantu b'e Busoga bangi tebannabuuka. Osanga omuntu w'e Busoga nga tayagalira ddala Museveni era ng'awagira Kyagulanyi naye ng'alina MP wa NRM gw'awagira. Ekintu ekyo kikyamu nnyo. Owagira otya MP owa NRM nga MP oyo awagira Museveni ate Museveni yatta abawagizi ba Kyagulanyi. Kitegeeza Museveni gwowagira MP owa NRM naye Museveni ajja kukusanga eri akutte. Kitegeeza obanga yeeruma omukira. Oshegedde obanga ali mu kwetta. Ekyo kyembamba gamba. Ab'e Busoga mu kitegeere kino muli ba mugaso nnyo mu nkyukakyuka eno. Era temwagala Museveni ekyo Museveni akimanyi. Ne Museveni ye kyakola abateerawo akozesa bano abantu be mwagala. Yensonga lwaki tava ku Lusegere na Kabaka wa Busoga. Kimu bibiri bali mu pate na Kabaka wa Busoga. Abakubirawo kiri eri. Mukole ki? Muguke. Mumpulirize bulungi. Tuyina okuyigiriza abantu b'e Busoga okutegeera olutalo luno. Nga tukozesa bannabusoga ababuuse bagende bayigirize bannaabwe gye bali eyo nti abantu abo ab'NRM tosobola kubeera w'NRM ng'oli mulungi. Tosobola kukolera sitaani ng'ate okola ebirungi. Tekiriyo. Era buli kirungi omuntu wa sitaani oba owamasitaani okuwa ne waba akuwadde mugaati ayinza okuba nga bajjajja bamugambye nti kwata ssente ogende ozigabe then emikisa gyabo gidde ewuwo. Kati tolina ngeri gy'ogenda kuwaanamu muntu akuggyako mikisa nga yeerimbika mu kkuwa. Kati Museveni bw'atyo bw'akola. Ab'NRM babajjako ebyammwe nga beerimbika mu kubakolera. Gw'otuuka ekiseera n'ogamba batuzimbidde amasomero batukoledde bwe tuti. Tewaliyo kirungi kigenda kubeerawo nga Museveni akyaliwo. Omukulembeze yenna agenda okujja okukugamba ku nsonga zino alina okuyimirira n'agamba nti Museveni mubi. Bw'aba tasobola kigamba oyo si mukulembeze. Ako kabadi obwo bukodyo. Tulina okwawula ekikyamu n'ekituufu. Omukyamu tumubuwole tuyigirize.
temulaba nti mwe mwakyawa Mpuuga mu abaana ba People Power. Tewaliyo muntu yakyawa Mpuuga kusinga Museveni. Era Mpuuga obunkenke bwaliko obwo kye yakola Museveni kibi nnyo. Museveni nga gy'atikka Mpuuga ebyokunywa ebyebbeeyi ng'amugamba bino ebyokunywa bitwalire mutabani wange mu 2026 obimumpeere muhoozi. Omwana tu aludde okunywa nga munnaye Mpuuga yeetikka byakunywa abitwalire mutabani we mu 2026. Kati Mpuuga aba agenda alengera ebitaano. Mpuuga ng'asooka agawa ebitaano kambyesonyiwe kasita bampa ssente za Cooperative Union obuwumbi 156 ne tubugabana nze ne Bamayiga. Bino ebitaano nabyo nga Mpuuga abanga abiyitako. Nga Mpuuga agamba naye ebitaano lwaki sibikima nabyo. Nga Mpuuga adda mabega ng'addamu atunuulira bitaano ng'amagamaga. Oba wali wamulaba nga tewali amulaba nga munnaye Mpuuga akutama kulonda bitaano. Mu kukutama okulonda ebitaano ebyokunywa bya musajja byonna byonna ne biyiika. Kati ebyokunywa bimala okuyiika Museveni akyakyuka. Museveni yatuuka okukola statement egamba mu 2021 tewajja kubeerawo opposition yonna. Ng'olwabaze nti bano abantu bano ba Medali Lubega Sseggona Babesigye baani bonna bajja kumuyambako okukwasa mutabani we obuyinza. Ng'olwo bo babasuubizza ebifo. Kati kano ebitaano Mpuuga bye yalonda bye byayiwa ddiiru yonna. Kati munnange Basseggona nabo nga bagamba munno mu bubbi ye munno ddala tugende tutaasa ki mubbi munnaffe. Kumbe biri ebitaano babiteeka ku katabo ka mmese. Kali katabo ka mmese. Buli kimese ekirinnyako tekivaako. Ate ekimese kigenda olinnyako eri waliyo abaana ba People Power bakutta amazzi agookya buli akutuula ku katabo gwe bayokya. Ebimese biri kuli birabya na katukuba ebyo nga tulina newe tubakubira. Kati bannansi Bannayuganda munnabannyonnyola kinga mubasaba obululu. Mugenda kulwanyisa Museveni kulwanyisa buli bwanguzi. Nga nammwe yeyo enguzi gye muli erabikirako ddala n'amaaso gamu. Ffe tetugenda balindira walala. Ffe katubakubire wano mutwesonyiwe. Tubaagala mutuuke ekiseera nga buli wookola statement bawuliranga embizzi ekaaba. Ndowooza wawulidde Mpuuga ye twamutuusizza. Kasita yatuuse okugamba nti Kyagulanyi abo abantu ababadde Masaka yava nabo e Kampala. Oyo ne tumanya nti oyo tumutuusizza. Kye twakola nekiri ekivubuka kyammwe ekyebikoola ekiyimbi nakyo we tubateekaawo. Waliwo ne nani Abedi Bwanika n'atuuka okugamba mbwezo ovulo bateeka mu pampa. Tubaagala mwogera bya kisiru. Yes. Mwababadde bali mu position ez'okweyita ab'ebitiibwa. Ng'ensi yonna erowooza nti muli ba intellectual mwenna muli balooya. Ekitimba kikutta ababbi akatabo kakutta ababbi. Naye ng'ekibakutte kiri ekyo miliyoni ebyo. Museveni ya investinga mu opposition. Obuwanana n'obuwanana bwa ssente. Naye ssente zonna ddiirwa eyiise butaka. Kiki ekigiyiye? Ebitaano. Buli gwe bagamba nti sayininga ojje mu Mpuuga obwesigwa nga Mpuuga amukubira. Nti owaaye gwe oyagala kusayininga nammwe mwalya essente z'ebiyumba by'abamuyindi muzungu. Temwazirya mwe Basseggona. Temwazirya. Kati muleme kudda ku sayidi yange mulabe. Oshegedde. Kati nabo nga batuuka baga owaaye munno mu bubbi ye munno ddala.